Mweno video katulabe ebimu kubikwatta kano akabonero. Akabonero kano kayitibwa pentagram. Era nga bwe kabeerako ssaako kayitibwa pentacle. Era nga kagambibwa okubeera akabonero ka Sitaani. Naye twebuuza kaatandika ddi era kyajja kitya. Nja okutegeeza nti akabonero kano kakozesebwako mu Bakristaayo oba abagobezi ba Kristo nga tekanaakufuulibwa mu butongole akabonero k'abantu abakkiriza mu Sitaani. Era akabonero kano okuva emabega kajjanga kakozesebwa abantu ab'enjawulo okuviira ddala mu Mesopotamia, era nga kalabibwako mu temples ezimu ezaali ez'akatonda omukyala gwe bayitanga Ishtar, saako ne bakatonda abalala. Akabonero kano era obuwangwa bumu mu China bwakakozesanga mu biseera by'edda, era kakozesebwanga ne ba Pythagoreanism, nga bano bwe baali abagoberezi ba Pythagoras abaasoma mathematics ono mutegeera bulungi. Kigambibwa nti mu myaka gya 300 okutuusa ku 1500 akabonero kano kaafuulibwa akabonero ka Yerusalemu. Abantu abaali bakozesa eddogo saako n'amaanyi ag'enjawulo bakakozesanga, era nga kigambibwa nti bakakozesanga okwekuuma nga kaabatangiranga amaanyi amabi obutabatuukako. Naye nga akabonero kano kategeeza ki? Akabonero kano kagambibwa okuba nga kakiikirira elements 5 nga kuliko omukka, amazzi, omuliro, ensi saako n'omwoyo oba kye wandise spirit. Kati kajja katya okufuulibwa akabonero ka Sitaani mu butongole? Mu 1968 omwami ayitibwa Lavian, era ng'ono ye mutandisi w'ekkanisa ya Sitaani, yatongoza akabonero kano fuuka akabonero kaabwe nga bw'olaba ekkanisa bw'erina omusalaba. Era okuva wano akabonero kano kaatandika okukozesebwa mu makanisa ga Sitaani saako n'abantu abakkiriza mu Sitaani. Oyinza okwebuuza nti omutwe gw'embuzi gukiikirira ki? Bw'otuna mu Bayibuli, embuzi karakita yaayo eba enneeyisa yaayo mu Bayibuli, embuzi bagyogerako ng'ekiikirira obujeemu saako n'obukakanyavu. Nga wolaba abagobezi ba Yesu Kristo bwe bakozesa endiga ng'akabonero kaabwe ak'obuwombeefu saako n'obwetowaze eri Katonda, ne bano kwe kusalawo ne bakozesa embuzi. Era kyova olaba embuzi ke kabonero k'abantu abakkiriza mu Sitaani. Bw'oba obadde tunaakugobera nyiga mu plus button osobole okugoberera oleme okusubanga vidiyo zonna gye nnaabanga ntaddewo kuno. Bw'ayagala okujoininga WhatsApp group ojja kugenda ku YouTube osubscribinge ku YouTube channel. Bw'omunaamala okusubscribinga ku YouTube kwennyini kuliko link ya WhatsApp ojja gikoonamu ejja kutwala butereevu mu WhatsApp group. Kwebaza olwakadde k'owadde okulaba eno vidiyo era nkwagaza ekiseera ekirungi.